kuhulila chachiri omubi ya isa na pecha mwye nyama walama kundi temwaka ulila vana vali kwa wanile vitu yu mwano umuwala vya lete waka tata abitute mama agambata abitute katino gamba which is which omwana kutunda kutunde singa kende wapao na liko mko isanga karoko hii chiba nyumira mwalekenga vana valete basubula atina kukanka mwalele yoda nato kemba ulila agatunda umativisa agamu nanti matesewe chitwe chiwanguza abantu chote chikola kulio nao abantu waku nganyene basaba katonda abantu bali waka kulia kunywa bali na sawa kumi na bili mwenda batandiko genda mubidongo kakubulile buli azo wano nsabu kama akunyambalizo omoyo okuchawe byensi byechawa okuchawa katonda byachawa gamba imu kama nsabu omoyo ayawule myoyo nchawe byochawa nchagale byoyagala muli nye lya Yesu kiswaza omwana okuva mu chache gondo musanga nga ali mu kalioki kiswaza imuka kunama amazima obadde nga agamba Yesu katonda waffe wa amaanyi kati ali mukuzina kunama omumwa ogubadde mugamba mukama oli wakijima nga mugamba kunama omumwa ogwo mukama agutungire ddala mumwanaba ki ogwo ate byimbi bibangwe ate babikwata ebeera mu bwongo nze kazire njagenda nga nkola practice ya kunama obadde nga ogamba Yesu atuzaliddwa kati oli mukiri kweli ogamba katonda w'amaanyi wabirembe mulangira amangu ago okyusiza it doesn't really cost you anything to God nothing nesa mukama katonda buli azze abaana bwe bajja okulaba Yesu ng'azaaliddwa baleeta ebirabo naye kyali kirooto baddire mu kkubo ddala nsaba mukama katonda buli muntu azze olwaleero na buli awulira eddoboozi lino omwoyo omupya takuleka kyekimu akyuse akukira buli lusozi buli kimu kidde bupya kaba the drawing board otandika okulowooza bupya otandika okwogera bupya otandika okukola bupya otandika okutambula bupya n'emyemeere empya mu linnya erya Yesu buyas jakuza olunaku lwa Christmas singa simu yange oba eri ludda wa nina akantu ke mbadde njagala okusoma mpe simu yange eri yangu yako nina akantu ke mbadde njagala okusoma buli muntu alina opiniyoni ye ku Christmas naye nebaza omwana yakampeereza oba ani ojja kumbulira yakampeereza naye and you must be around naye waliwo omwana yampeereza akantu kano soko jimpeekaawo njagala nkusomera akantu kano akantu kano kavudde wa minisita mulamba soko jireeta oli okuddeyo okolewo akantu kano kavudde wa minisita naye nga mukulembeze mu ggwanga akalaba mangu ebintu ebimu oba tolina kyakwogera ab'oluganda osirikanga amiina kubanga bwe kiba tekikubuzizza gwe oba tekikusse kibaako omulala gwekyonoona waliwo abantu aba bakulabanga ekisampo bw'obeera muntu mukulu ewaka n'okola ebintu byekyana ekito bijjawo ekitiibwa ky'obukulu bwo amiina ate bambi mwebale mwenna abampeereza Christmas messages mukama abawa omukisa mukama abampeera omukisa there are too many naye nina akantu kenjagala in particular okusomako wano omwami omu yagambye I don't celebrate Christmas simply because I'm not authorized by the Father of Jesus. Now, what if he comes and he asks me, why are you celebrating the birthday of my son? Which answer will I give? I'm totally less concerned about Christmas celebrations because I'm not authorized by the Father.
And this was studying to become a priest. Aliranye muno mukondolire. Sijja kujabuza Christmas kubanga tata w'omwana tanzikiriza Yusuf. Singa kya nansiba nambuza gwani akuwadde olukusa oluselebratinga Christmas y'omwana wange. Oyagala kumulya? Namuddamu ki? That's why ebintu bya Christmas byasigalira mu naye wange tebikola makulu. Ali mu Uganda. And is a minister, high ranked minister in the government. Erinnya kandi yesigaliza. Naye Mukama Katonda amuwa kaseera kagenda okulaba nti Katonda gwetwogerako yamuwa obulamu. Ati yabukwatidde ne mu government gy'alimu. Katonda gwetusinza. Gavumenti ye yabuwanguzi mu linnya lye. Ate tekoma. Is an everlasting government. Naye na ye mukulembeze. Ate akulembera bantu. Era Mukama yeewale tebamu n'ogwe mupiwe obaabumumma. You cannot have such an mupi n'ogamba. Kauti yemwene genda maaso. These are wasted MPs. Naye era bali bali mu kintu era ne gavumenti era kati minisita. Naye buli ekitandika eky'omuntu kiba n'enkomerero. Ekya Katonda kyokka kye kitalinaki nkomerero. Omuntu ono anayitibwanga omulangiro w'emirembe. Nsa Mukama buli lw'ojja okusaba ku nnaku enkulu nga zino Christmas. Oddeyo n'ekkubo epya. Osobola okuyita mu kkubo ly'erimu naye ndowooza ng'ekyuse. Ngambye etya? Bw'oba oddayo, ddayo nga weebule naye kiki ekyakwata emikono gyange gino. Omulokozi atuzaaliddwa kino kikoma leero. Bwe kiba kikoma leero, enkya tandikirawo okunoonya. Amina? Kubanga atuzaaliddwa, he has broken every chain. He has removed every bondage. That means otambula mu kkubo ogenda mu maaso. Amina? Buli lw'oba oddayo, ddayo ng'olina ekirowoozo ekipya, ddayo ng'olina essanyu eppya, okweraliikirira okwasooka kwerabire, ebikadde byerabire, teekawo ebipya. Kyekitegeeza amazaalibwa. Christ is born and light is born. Darkness is destroyed. Christ is born and it means all past is destroyed. And a new era has started. New era has done what? Has started. So the birth of Christ Jesus is the birth of victory. Is birth of peace. Is birth of forgiveness. Is birth of reconciliation. Is birth of peace and joy. Is birth of love and self-giving. Is birth of partnering with God. Is partnering with the new spirit. Or whatever. Mukama akumpeere ekisa to partner with the new spirit mu linnya lya Yesu. Amina. Actually, obuwa n'ongolina kikutawanya, how can I partner with my God for next year? Ate nongo partneringa bintu ebiriyo, bw'oba opartneringa na w'amaanyi oleeta by'amaanyi. Bw'oba opartneringa na munafu twalayo ebinafu. Waliwo omwana gw'ogenda mu kyalo, ogenda mutwalira ekirole kya sabuuni eki? Bannanga asanyuka akutire n'embuzi ennamba. Embuzi jja si yamitwala aga. Akatole ka sabuuni kote kubanga obeera mu kibuga ka nusu. Ekirole kya sabuuni kya 15, kale kya 12. Ekirole kya 10 yes? Embuzi gy'akutidde yamitwala aga. Kati omuntu opatinalinga n'omuntu ow'ekika ekyomanyi agenda kwavuwaza. Olaba kyobalininga nakyo? Bw'otambuzi yaleeta kibiriiti munnyo. Kati omuntu w'ekika ekyomanyi ayagala kusuula. Naye the birth of Christ Jesus to me means partnering with the spirit of the newborn baby. Partner with the spirit that makes you overcome. Kubanga byonna yabiyitamu, akyabiyitamu, ate ajja kubiwangula mu linnya lya Yesu. Amina. So the new born spirit is a born of victory. Kitegeeza buli ekibadde kikuwangula amazaali mwagano gakikuwangulire. Where has been a negative? Abooluganda put a positive. Buli awabadde ekibi teekawo ekirungi. Amina. Where has been a debt? Mukama nsaba akuteerewo ssente mu linnya lya Yesu. Where has been sickness? Mukama ateekewo obulamu obulungi mu linnya lya Yesu. Where has been unforgiveness? May God put forgiveness.
Where there's been hatred, may God put love. Where there's been a negative, may God put a positive. Mukama Katonda kumpere chirunja wa Uganda. God has reconnected us again to himself by the birth of his son. It's a moment of divine connection. About Uganda today, be connected to the divinity. Be connected to the divinity. May God connect you to himself. Amen. Today is the birth of the divine connection. Yes. God has become a man. God has changed his spiritual nature to human nature. And he has manifested as Phaneros. He has manifested his nature into a physical being. And he is no longer in the spirit, but in the body. Atwana yuvade mtawanya. Aba Uganda kuwa muangu za mpia mulinye ya Yosofa. That's why he talks about the unspeakable gift. Yes. The incredible gift. Mukama yeva lina akakuba kano. The incredible fikirila chigamba chino mbula mubwe. Etonde yoli fikirila mbula mubwe. Etonde yoli fikirila doosa yo. Etonde yoli fikirila betamu lambo. Etonde yoli chuse yoli na. Omele muangu sinuwa kuchila wo. Mulinye lisinga manye ya Yesu. May God give you the incredible gift mbula mubwe. Akuwele unspeakable gift mbula mubwe. Akuwe chilabe chita bangombu na mungu mulinye ya Yesu. Walimu mwano mwyo kita wangu la. Kupanga kamele kwa mungu krismase mungu ya ngube etungi. Na yama siwe. Akakuma akakuko onangako. Na ugambe ya krismase kuma jie duso inga. Yato njako nesasi gala chejimu. Muka machukumbele mungu kisa. God has reconnected man to himself. It's a divine connection. We who believe have entered into the new government. Or wala mukama kuingiza mu government yempya. Waliwa gamba njiingira mu. Gamba I mukama ekiro ky'olwaleero. Nyingira mu government yempya. Government etalemererwa era government ey'obuwanguzi. Mulinye lya Yesu. God has entered us into this covenant. Is into new government. From now, call Jesus these names. He is my counselor. He is my wonderful teacher. He is my everlasting father. He is my mighty God. He is my prince of peace. He is my everything. Actually, you can call him even your honey. Yes. You can call him your honey, But you are, But the honey Jesus, tell you what. The love of Jesus, Taiwa, is unspeakable. Is what? Katondo ya Uganda wangu ni gadala mo linye risinga manje ya Yesu. Ofunanga yon love Elijah. Simani katoa genda mu itachi. Ogenda mu chumani ni choro aliro. Wani? Alfada. Mukama kuwa mukiza. Ogenda mu linye chi. Mpulipe mwana agama, my driver, wale mpulipe agama, the unfailing God. Wow. That has been my revelation for 3 consecutive months. The unfailing God. Okenda mwa linya chi. Ntipuli linya kwa wali muita, omusaji anga akola. Linya chidi okendo kumo kwa lero. Waji? Waji? Your teacher. Chitake ya zauli, choye da, ino kusomesa. Chechi na chokendo mwa, linya chidi okendo mwa. Okay, na mwita chiamani. Wani? Muzai Bosco? Doctor. Doctor. Engineer. Accountant. Ofunanga yeri nyeri kukonekitinga kubuwanguzi. Ofunanga ya watu wakwata. Mtibu wajika kafuako. Ebya magironga bijja. Uliwaji kaka fako. Ya chumata cha kumbisanga chika kana. Wafunanga ye linya. Amina. Muka makatonda kumpele linya ni wangula. The annunciation. The birth. The persecution. The death. Awa Uganda minu yukwati. Are just foundations to your true victory. Kanzide mwa kantuka mwokete gelesi. Amazali mwa musali mwa. Okuwana muna kwa Yesu. Okufakwe. Tebe kufula mulamu. Tebe kufula mulamu. Bitek
Otegawa musingi okukuletera okubeera omulamu. Ekikuwanguza tujja kiraba baasaawo naye ng'oteekeddwa okutegeera omusingi ge mazuukira. Resurrection is Christocentric and the center of every Christian. Amazaalibwa gabeeranga kufuna kirooto, kufuna ki? Bwe kugamba wandiika akatabu k'ebirooto byo, bw'oba tobikozeeko ogamba obifuna? Era obiwandiika n'obirabanga bwe byali, ebirooto byo bisigalanga bwe byali. Nze nalina ebirooto byange 16 naye nze nagenda okulaba byonna bitusaba nga tebiriimu, neddireyo mu ssabo lyange. Kyowandiika ne kisigalawo naye ogamba kyatambula. Kati Kristo abazaaliddwa ab'oluganda oteekeddwa okukola ku mazaalibwa. If it means that the spirit has entered, then the bad spirits must come out. Obeere waddembe olyoke owangulire mu Katonda mu linnya lya Yesu. Amina. These are just indicators nti olina ky'olaga omwaka ogujja. Actually amazaalibwa gano leka gapointinge to our dream night. Leka gapointinge to our new year 2020. Leka gapointinge ku nyumba yo. Leka gapointinge ku mbaga yo. Leka gapointinge ku kwandula kwo. Leka gapointinge ku mirimo gyo. Leka gapointinge yo. It must point to somewhere. Christmas is selfless giving love of God to man. God is becoming man for our own salvation. So it is for those who believe, brothers and sisters. It is for those who believe. Abatabikkiriza ebintu byo tebibakolera. Nefe ababikkiriza abooluganda bikola. Katonda atuwadde omwana we. But remember, atuzaaliddwa ye mulokozi. Atuzaaliddwa ye muwonya. Ate atuzaaliddwa ye Katonda mwennyini. Now, bw'osoma Luka esula ya 12, nteerayo Luka chapter 2 verse 1. The Gospel of Luke, ngendera kawo. Ngendera ku the Gospel of Luke chapter 1. Nikulira kawo chapter 2 tandikira ku verse 8. Nteerayo wano tindi utandika okusomawo. Waliwo abasumba mu nsi eyo. Waliwo abasumba mu nsi eyo abatuulanga ku ttale nga bakuuma ebisibo byabwe ekiro mpalo. Awo malayika wa Mukama n'ayimirira we baali n'ekitiibwa kya Mukama ne kibeetooloola nga kimasamasa ne batya nnyo. Malayika n'abagamba nti temutya, kubanga laba mbaleetera ebigambo ebirungi ebyessanyu eringi eririba eri abantu bonna. Kubanga leero azaaliddwa gye muli omulokozi mu kibuga kya Dawudi ye Kristo Mukama waffe. Kaakano ke kabonero gye muli munaalaba omwana omuwere ng'abikiddwa mu ngoye ez'obwana obuwere ng'azazikiddwa mu kisibo. Awo amangu ago waliwo ne malayika oyo bangi ab'omu kya ery'omu ggulu nga batendereza Katonda nga bagamba nti ekitiibwa, ekitiibwa kibe eri Katonda olindeko tera olunyiirwa 14 olwo tera 14 genda wansi 14 hariya aha nga bagamba batya ekitiibwa kibe eri Katonda waggulu ennyo, waggulu ennyo, glory to God in the highest. Soma and peace ne mu nsi emirembe gine eri abantu abaasiimibwa. Kikubire mu ngalo ekyo. Ekitiibwa kibeerewa waggulu eri Katonda n'emirembe. Olwaleero okusabira Mukama era akumpeera emirembe abooluganda. Akumpeera emirembe. Kaakumpireko baba tebeewadde emirembe teri agenda kukuwa. Weesiimye nti olina tulyasa akusabira emirembe naye omuntu atajja kwagala kumanya. Naye nze nkusabira ofune ki? Business y'ofuna emirembe, mu byenfuna y'ofuna emirembe, mu kutambula kw'ofuna emirembe, by the way ne mu kulya weetaaga emirembe. Abaana abamalya baswankula. Alya nga bwabiiwa. Ne mu kulya oliisa emirembe.
bubuta yoli mpola mpola kubange mbine mbejima zoku mugana mulinye ya Yesu. Amen. Glory to God in the highest and on earth peace God will toward men. Wow. Glory to God in the highest, man says, and on earth peace to men. On whom? Ulira kano kagana nyo. On whom his favor rests. In other words, bwoyaniriza Katonda ayamba omwoyo gwo. Bw'oba tomwaniriza tajja kwega katikako. Tajja kwega katikako. Nalaba omukyala nga bana bakyala beegezaamu engoye ku makubo. Oba yali agula mpale nga yeegezaamu empale gy'ayambala. Ng'omubiri agukuba oba yali akeeka katikamu naawe I don't know. Yali ayambalanga akasika bati nga ekisambi kifunde akakwe kayite kakoleki kati Yesu ebyo si byakola kweka kaatika kuffe omugoye asobola okweka kaatikamu ne Yesu tasobola kweka kaatikako mwanirize ajja kujja muzibire ebweru ajja sigala ng'akonkona mwana wange gulawo bw'ogaana okuggulawo kufuna otajja kimenya so teyeka kaatika kuffe. It's upon our spirits to believe, to have faith in the newborn spirit. Buli lw'omukkiriza abooluganda obulamu bukyuka. Naye mu byonna Mukama abeewo akabonero k'ateeka mu bulamu obwo nga ke yateekako akaagira ne katwala amawulire amalungi eri abasumba abaali balunda ebisibo byabwe endiga abagaba bannanga amawulire amalungi olwaleero omulokozi kale singa okunnuma kiri kimu. Ebintu bino twabimanyiira nnyo. Eno yafuuka mmere ya lumbe buceere. Christmas nowe. Yafuuka mmere ya lumbe buceere. N'atakaabya akola ki? Mwaka ku mwaka ne bannamwe mwaka ku mwaka Christmas mwaka ku mwaka. It means buli mwaka funa ekirooto ekipya. It means buli mwaka kyuka. It means buli mwaka ebyemabega byera biretandika ebipya. Ekibadde kikusiiwudde tekiddamu kusiiwuula. Ekibadde kikukaabya tekiddamu kukaabya. Abooluganda bw'oba omaze mu nsi emyaka 8 ng'otegedde nga bwetegeera Christmas tosobola kusigala kyekyo.